Aha, kati akola kalinga mmese. Naye kati otandika kaboyeko nga kabizi. Kabe fala zo baka agalo. Kulaba munju. Ayayayayayayayayay. Akabuyisiriko omukulu. Wana akantu kobwe kato. Anti obwongo bwako bulinga bwa muntu. Anti ne system zaako munda ziringa za. Kyogamba mbu nobeera n'akabizi ko nga kagenda kuwa ku magezi. Ngenda kukola ekiyumba ky'embwa. Nimba ngamba embwa bazirya. Embwa bazirya. Abakongo be bazirya. Nedda ono ono nakisesa abantu lwakuba nti bakulidde wano mu Buganda. Tugayina mangi gali embwa nga bwogenda etteeso n'otasanga kamu. Ontegedde bulungi. Atambula n'obusito Bamuliirawo. Mwana abantu abantama kugundi abantama kuki abatunda emicomo ku makubo tagamba kikyatunda atunda nyama okitegeera era atunda nyama kuba okapande okujja kata ab'embizi ab'embizi babbuba Baka oli embizi yabwe ng'olowooza nyama ndala. Bo basalawo. Okitegedde? Otuukawo ng'omanyi ky'ozze okugula si kusobola kubuuza ab'embizi battabu. Si byabali eri abagundi mbu ojja kujja oba olidde kambwa oba kagundi. Embizi ebbuca ebaako ekyoto emabega. Tewali bbuca ya mbizi nga tekuli kyoto. Teriiyo. Anti olw'ensonga teriiyo. Ng'eyayo batunda eyokya. Yinza osalirawo awo bakateekemu wali. Ate omusajja omusajja n'afiira omulala gwe yampa nagamba olaba embizzi eyo tegumiikirizika noba okoze delivery nga bagikusiikidde gwe mwenyini noba nyiniyo n'alwayo. Gwe mwenyini ng'okoze delivery nanyini waayo ng'ogitwala waka nga gwe wava ogula embizi yo n'otula ku boda ate osobola otulamu era ekifi kasimanyi bugumikisa ki embizi bwerina oba puleesa otegera ma ogula embizi yo ma ku dduuka ogula embizi yo bulungi nnyo ne bagisika ali ku dduuka kati ate okuvaawo okutuuka ewaka nga gweyiyo ne waka obeera yoogu togituusa asimanyi kati ajasike ninyonyo yolewa embizi embizi tebagituma muntu embizi kati bagituma wogitumira bagikuliddeko embizi bagikolera order tukolere tujja si tuleetere kuba nagisiise akyayinza ogisoja embizi aha nina omuto eyampadde ekigambo ekirala nagamba kiro y'embizi omaliriza ogiridde kiro y'embizi singa bapima nsiike kitagenda tugamba nti kiro oba ya mutwalo naye nga bamala ne bansiike ne bagipima ekitegeeza mbizi yeekendera ennyama endala yeegejja bugezi kuba nze ndaba ennyama kiro geno omala ogifumba nga ate olaba ng'ennyingi nga kiro zifuuse bbiri anti embizi teba musupu ako kabaka nseogerako embizi teba musupu boy oba omusiisi embizi gye balya nako supu anti kyekikutegeezeddwa nti embizi tegumiikiriza embizi enzoba yakola akatabo kaayo okuyita ogirye ontegedde bulungi osangamu abali b'ente bakuŋŋaanye ofuna ttiimu yaffe yabali bante nti amawanga agavudde eri gegasinza okuleeta eno nti Abaganda babadde tebalya nnyo ekyo mbuzi nga baziwongera bwongerezi naye embuzi mawanga gali agaddako eri eastern north balya ki balya mbuzi ontegedde bulungi kakati ate kakati ate eno nga bo kyebamanyi okulya embizi Embizi yakuba si wano kubanga ne Mani Farm ejjukira ng'embizi eyali kagujje. Anti embizi era yali kuba sinobbo. Ate akabizi ako mwana kalina engeri gye kakulamu. Tekasobola kukyama mu ngambo. Omuntu ng'akatwala nga peeti. Kakula n'okukula nga peeti nga boyi tokisobola gijja. Akayita ne kajja. Ate bwe walayi. Anti ate kye kisolo ekyangu okuyiga. Mukyere. Labayo olaba embwa eno. Ibula mukyere aliwo. Ng'obadde osobola embizi n'akabwa. Akabizi kaffe wano akape. Tugenda kufuna akagundi. Awo no obubizi bwe buti nga bumalutizi. Nabulunda wenkana nga kakabwa. Nake naba omukazi nga kalina muzungu. Embizi eyiga mangu. Ekwata mangu okusinga obwongo bwayo bwe. Nja kakolerawo akayumba. Kitaka kakolera akayumba nga kagundi. Akayumba nga kalina kanjiibwa. Ate ketaaga olujegere. Ketaaga akayumba nga akasuku. Oba akayumba bwe kati bwe kati. Nga kali waggulu teketaaga kuzubaazubamu. Ani akalina? Obadiya. Ojje gwe mubbi w'embwa. Abayeru tebakali mwana. Tufuna gye mubba obubwa buno obubuzi obutono bwe buto bagambye mu kizungu babulina nga babulunda ng'obubwa. Obubizi obutono wabwo tebukula kakomaawo. Oyakalira. Nene. Ani kati eno yali nto. Etuuka n'egejja ate terya. Egejja ng'ogirya. Waliwo akaberege. Otuberege otwo. Egejja ng'ogirya. Togira giriisa nnyo okukkuta. Naye kati mwana oyo n'akabizi. N'akabizi ako twakazoleya buzoleya wano e Uganda. Zalawo. Zalawo naawe. Nedda. Mbuzi alina bantu bali bagirunda naye. Nekitwala ebbanga okuddamu osanga omuntu mulunzi wa mbizi. Kati wetaaga sayizi ng'eno. Aha, kati akola kalinga mmese. Naye kati oyita ne kaboyeeko nga kabizi. Kabefaananyiza obba akaagala Kulaba mu nju. Akabuyisiriko omukulu. Wana akantu kobwe kato. Anti obwongo bwako bulinga bwa muntu. Ne sisitimu zaako munda ziringa kyogamba mbu obeera n'akabizi ko nga kagenda kuwa ku magezi. Agambye amagezi gaako. Ekijawulako. Galinga ga muntu. Ekijawulako teyogera. Naye nga ebisigadde byonna era yo eyawukana ku bisolo. Akabizi kemmanyi ak'ettabu. Osobola okugamba ekigambo ekyo? Kyetaaga kulunda kano ak'omu nsiko ka watoogo. Ako kayinza okubalumaaluma. Ako kaba tekeesigika. Kyetaaga kakuze. Kakula nga mukalya. Akabizi k'omu nsiko nako bakalya. N'ak'omu nsiko abasiraamu tebakalya. N'ak'omu nsiko abasiraamu tebakalya. Tebali gye balya. Naye omu nsiko. Bagamba bati bagiyita batya ey'omu nsiko. N'omu nsiko si Bush pig. pig, sebo. Edda sebo eri wano. Bagiyita mpiri. Bagiyita batya wamma? Si mpiri. Tebagaana njiri. Esula obugere bwayo. Ekigere kyayo wano mu maaso kiba kiwanvu. Mbizi y'omu nsiko abasiraamu bagigaana ogirya. Tebagaana njiri. Bagaana mbizi. Ey'omu nsiko njiri. Ate wuyiyo ogambye embizi ya mu nsiko. Ate ddala si kugituma linnya omuntu agyawule. Si eyo erina eriggwa bwe riti erifumita. Kati embizi eba n'erinalyo. Eyo gyoyogerako eyo nkula. Eyo nkula. Enjiri yeno eva ya naye n'enjiri eriyina. Enjiri erina Amannyo geego. Mannyo ge gavaayo. Ekula amannyo ne gavaayo. Naye wali ojjudde ng'ekaaba. Ekaaba etya? Bowa. Ekaabira ddala nga mbizzi era. Bo weboggola. Okuggyako Omanyi akano kagenda ne kasokoza Bo empologoma weboggola ne kadduka. buggola. Anti kattabo. Anti kattabo. Nga bwe tulina embwa ey'omu nsiko gye bayita wolf. Eringa wolf. Kasikire mabega ne mu maaso. Anti kattabo. Four wheel. Twin tabo. Eba mbizzi naye nga eri wild. Enki. Eba mbizzi naye nga ya mu Kyogamba no, listen. Kyogamba buffalo nte ya mu nsiko. Oyo ayagala tugamba nti n'enkima bantu. Aha, mbo enkima bantu ba mu nsiko. Byanjawulo omuntu tosobola zaala nkima, embizi y'omuntu tesobola zaala mbizi ya waka. Waliwo nene oba nkula. Nkula yeyo. Nkula kirala. Nga tefaanana mbizi. Kali gasi kyeyawo okumanya. N'eddiini ekontana n'akabizi k'omu nsiko katulunde ka mu nsiko. Kati mukyere okubeera n'akawaka n'ok'omu nsiko tulundeko eriwo. Anti ak'omu nsiko kajja baluma. Twagala kulunda wano. Bagenda kuteekawo mbu. Akabizi wano kapeeti. Embwa tezimala. Zikoowa. Waliwo emirimu emirala egyetaagisa okukola nga Osanga animal farm ng'embizi zirina olujja wano eno. Ate embuzi ezo muzizolera naye ezo embuzi sebo zikola ku security wano eno. Embuzi nawe embuzi tekola security. Mazi nga zibokola. Anti kaliko olwe kakaba bamanyirawo wano birala. Nakawere. Ninaatera kuzaala. Ninaatera kuzaala buzaazi. Esemba eri togiraba. Tuyite Joel. Bagala yita mu bazi. Kale kitegere sente embuzi mulwadde. Soba tulyeko omuguwa. Master say si ndwadde. Gomanye ekigatta embizi. Waze naki waze n'emmotoka? Ewabadde ogitwala. Ebadde ki? Tanywa amazzi ng'afunyemu engeri gyanywa olubuto. Alabika tanywa amazzi. Ate bw'omuwa nno tanywa anywa wansi. Bw'omuwa gwe gajja mugira. Bw'omuwa wali amazzi go amalifiidi tanywa boyi. Naye nga si mungi. Wali lubuto. Wali lubuto. Nene eri teri bulungi. Embuzi zaffe so temuziyisanga mbuzi. Zoteekamu sabbuuni. Anti ziraba nnyo nga ffe tunywa soda. Ne zigaana amazzi. Teekamu sabbuuni ow'ekitolo si omo. N'azoza mu lubuto. N'obuba obwo tebulwala bwo naye embuzi. Embuzi zebeera wabeera omo embuzi omo temuleka katandaalo. Embuzi naawe ng'ekutula n'eva eri yonna yonna nejja. Omo tabeera katandaalo okubeerako era kitole. Anti tesobola kunywa mazzi ga omo naye agali agenda kufunamu. Afuniramu. Gomanye ekigatta embizi n'omwenge. Embizi n'omwenge. Embizi n'omwenge. Embizi n'omwenge. Omanye ekibigatta. Embuzi embizi n'omwenge. Embizi ekigatta embizi ku mwenge. Kitegeeza ki? Nga bakunakubuuza. Kolabo y'okulya. What is the similarity between embizi n'omwenge? Tewali. Omuli w'embizi n'omuli w'omwenge. Tebazimba mutima wojjira oba nkumanyi basikumanyi. Kategedde. Kata nako ekyo kyayizaamu kubali. Omuli w'embizi tazimba mutima. Bye bafaanaganya bye. Tegeera. Omuli w'embizi tazimba mutima. Aye omuntu asokuwa Anti kati omuli w'embizi abakwati. Kati nze bwe ng'obamanyi watu nga tobamanyi. Nemala akajja n'enkwata. Yolo. Yolo eri okubanyi basigala. N'ab'embizi. Tubeko bwe tulaga. Tubeko bwe tuukawo bw'oti. Onaagirya. Tema kilo 2. Kati osanga abalya okwatemu. Bawulidde tema kilo 2. Oda tema kilo 2. Bade manya Anti awo okoze oda. Abasigala balaba. Omuntu aba ayita awo. Bakata bateka nene. Bane bakayita. Bane basigala. Kafiruta. Musajja gwe. Master. Kapafu. Abanyi basigala pafu bayanja. Abanyi basigala bakata batya ono na ono nosa omuntu nga tomumanyi. Ono omupasingira mu omugamba otya nti mpasingira ku kuki? Mpaamu akaka. Mpaamu akaka. Otegedde omuntu nga temwemanyi. Ate totally kyokubuulira okuggyako ng'olabika tomunywangako. Naye tosobola kusisinkana munno n'agamba nti mpaamu okuggyako nga gwe towulyangako ku ddoowo. Ontegedde bulungi. Ku ddoowo ekyo ky'owulira kye twandiyise nga Andersons. Ontegedde bulungi. Kakuba n'obukuta ennyumba nnamba. Ng'onoonya kakuba ontegedde bulungi. Oli akakunyweredde nga bwe wali kanywedde. Bwe guba. Osobola okawulira mita. Kati ono agambye nti nno kati ekyo kirimbanyi basigala. Kati ono agambye mbu abali b'embizi mbosojja boote nosaba mu lusaniya. Naawe ngenda okukutwala. Okwatemu. Era mutwale wa kyusi. Basigala. Ab'omwenge kati gamye n'ab'omwenge. Ab'omwenge osobola okuwa omusajja n'omuginywako. Anti kati kisinziira. Kigatta mpozi nga malwa. Mpozi ko malwa nga ga luseke. Birimu engeri kisinziira wa wowola. Kuliko n'akagambo onule. Tegeeza nti okinywa otya? Tasobola kukkiriza kumusheyaringa. Neno endala entonotono erimba amayirungi. Akakono teri atakagaba. Ah, teri atakagaba. Bakirako obukolo. Bazo yakuwa obukola mwana. Sina oneka kwebukola bumeka. Ebanga ntabaluganda oyingirawo. Akakoola ne kabbewa. Ate kabbewa ke kati. Oyo ye bbewa ye ate oba engeri abeeri gye bakisusse oba mwagala oba tomwagala yakusooka. Ogira bugizi bwono. Siriimu. Oyo ye bbewa mulala mukko. Oli olugira bwati oli balina n'endowooza nti buli muntu oba akuba bbewa jjukira aba ne layita so okujja wano eno layita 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 kati bw'afunamu agimuwa oluka paketi yonna agigabye bugabi so omufuna n'omugira naye n'onoonya amukubamu ate oyo wamalala oyo wamalala okola n'opasinga pasinga wabula afuuwa olw'okuba omutola akola afuuweetamu akaseggere ekyo ntegedde bulungi lwaki abanywi ba olisi olisi lwaki tebamugaba lwaki abanywi ba olisi tebagaba anti kyova olaba ebyo gundi naye aba olisi olisi tebagaba gundi tebagaba oli awakira kuwa olisi kalamba olisi tebagaba mukaka sitebanga omuntu agaba olisi wakira kuwa kalamba ekitegedde oyeko olisi nanywako napasinga wakira akasuula gwayagala nakuwa kalamba tebali lofiita webabeera nti gyenkugambye nti ogwo oyo oyo kika kyatabanmuwegye bakabikola akola kati kubanga birimu aba mukolere tebateekako lofiiti lofiiti tebagikoleramu bigisiga naawe baba tebagabaamu oli aba wakasappe ate abigisiga ate evaayo ku special event olaba gundi kyeyakwata ekkuba okubaamu ono omusajja yatandika segeeti oyo ono owa Cuba Fidel Castro balemererwa omuwa obutwa lwakufuuweta segereeti anti olw'ensonga mwasobolanga kutta bonna bonna bakola bayita nabo ontegedde bulungi kyovola ne bali bamuwadde obutwa Amerika netuuka okwetuuma nti ono Amerikani siga ontegedde bulungi nuyo sigala bwagundi kubanga ye yamuzinganga muti nga bakutulakutula bunene ne bazingako ekikola kyataaba kubanga babanga mu ntalo tebalina budde bukola bufuna liizira kusiba sigala balina bakikopa akasappe anti bakola ekyo basobole okufunirako ontegedde bulungi nti bamulumbire okwo kuba nasobola omuttira tomanyi omusajja eke yakuba olutalo mu Amerika n'aluwangula ng'ate abali mu masekkati n'abagaana omufugayo ebyekiralo Cuba eri makati ga Amerika awo bwewati Cuba bweri n'akwata ekkubo kyovola yatuuka okufa ng'abagamba nti bannange entebe yammwe ngibawadde nga bagamba kikafuuwe olina tulaga ddako n'aba muganda we yali olukasi ne bamutuusa ku ntebe lwampaka yali wa tabbu anti yakwata ekkubo n'afuga ensi ku mukono ogw'ekyuma abantu n'abasomesa ebituufu ne bayiga okwagalana ontegedde bulungi naga bino byonna bya bulimba tobola yakwata ekkubo nga bagamba nti asigala alwaza kansa n'agamba nti ye ku myaka egijje kaakati byaliko bukadde oba bulwadde bwa kansa ontegedde bulungi myaka 96 oba era bali kyebakolako kwekumwetuuma nebateekawo gundi nti balinakabudini nti kati bamufuweeta ontegedde bulungi naye nga baagala okukola kampani zisobole okukola ki nti basobole okumumuweerezaamu obutwa Sajja azimba supermarket nene nasooka waliwo ekintu ekirala waliwo ebintu byesimanyi olinga bwakubuuza kino ekintu wakiyiga otya nga kizibu kyakunyonyola waliwo kyebayita nature of society. Ntegedde bulungi nga bw'ogirinya mbuoti bingi nga kintu kyo kintu kyo naye lyakubuuza kimu kikola ki wakiyiga otya Basooka okubuuza ebbanga ly'okikozeserezza nga tolimanyi tojjukira ngeri gye wakitandikamu natti otegeera akitandika otya okulya amayirungi omaze ebbanga era walaba ki nti nolaba galina kukubaamu era bakukuba njiri ki oli yakukonvinsinga ate ti bwolya kakati waliwo n'ebintu ngebyo tebabikaka ontegedde bulungi nga bwokisemberera bwotyo ng'olinganga okukwata ekkubo nti noteeka abaana ono talabanga ku mugundi talabangako bekishinga talabangako yebaka ku munne ontegedde bulungi ontegedde bulungi buli omu akola ki ng'ekyo ontegedde bulungi omuzadde asobola okukubanja omwana naye nga takubuulirangako butya bwe bakola ontegedde bulungi tobuulirangako takutuuza gamba naye gamba mpa omuzzukulu naye ng'akubuuza buli lunaku naye nga kyabulako kimu kugamba okola bwongerezaamu nga n'okyatula bwatuzaawo kati byebyo so okubuuza ebbanga lyonyweredde omwenge nga tolimanyi naye nga aba nagutandika nina emyaka 14 naye nga nekyakusikiriza okutandika kati nze nja kugamba muzeeyi wange yagugula nga ku Christmas era omaliriza ogamba ffe waffe twali banywi taata yali anywa ne maama anywa nange nnywa kimala maze ebbanga ki nti ngenza okutegeera nga nnywa omuntu netufunayo ate waliwo abakubi b'enjiri mu dipo kati tuli wano eno naye bwojjanga tulya mayirungi wano tuyinza okugakugulira otegedde eddekende lya sobola nikugulira ne pike nga waali oterako nywako nekyokunywa ate akapike anti bwomala ogayiga okugaala teryaddamu kuwa kakono ate kati walolabeko omuntu n'akozesa ekintu kyotakozesa nekikunyumira lwe muyaye nga awomerwanomewanga ndira akayirungi bboyi njula namuwangayo ku sente osooka n'omwetegereza bwoti namukubira ne mugala ate asebyendiko birala soka ondiiremu omwana waali awo alani awo ekapi ng'osobola omugamba kera 12 waliwo sente n'atajja naye nga takafuna bavujjirizi talina simu amanyi bano bali bamusse gamwongera mayirungi naye nga bwe bumutagamugjaako tagawumula yetaaga kuzikiza bwaba akoledde bwati olina kyekisikiza omuliro ye bwasiikula asobola okugaira n'ageesa nazzaako n'agenda bugenzi teryagula mayirungi gogayi omuleke asobole okuyiga okuleka ogenda obonebone n'ensi sitaani yakuba enjiri ate enjiri ya sitaani ebaako ebikolwa ebaako ebikolwa anti bijjirako ntegedde bulungi enjiri ya sitaani ebaako ebikolwa ola omuntu aba akutwala nga ogulobe bamalaayo akunyumiza bunyumiza akunyumiza olabako akunyumiza olabako taza kunyumiza nti wali ate waliwo amalaayo amanya kutwalayo ojja kulaba ekiri munda ojja kakasa ogalegedde yana olutulawo bwe bati kalinga sinamukawaya kankuweereyo nasooka kuzizika ekiwaya kakati enkya noyigayo niwetawawe nomugala naye tujja tuddeyooko eri yakubuuza olinamu kasente kamala okanoonya okafuna gwe omugamba nafunye oluddamu tomugamba anti gyegyo gyegyo bebaffe abebaffe basobola okubuuza egyo emikwano ogifunyemu ki walayi nga toyina oba olina okujjako kwonoona kati kino kigerageranye ku mwana ayiga okutambula buli kaseera omubaako Tegeera. Kati omuntu ayinza okulaba nga emboozi ye temalaayo, buli bwanyumya bamalaaya tokola ki, topiikinga. Naye kati ono nina omuteekamu ekidde akole ki, n'akugulira wali kasala ng'opiikinze kati niwanga kujampinga nga gukutteeyo Naye nga munnange ate- gwe nakuleka ofafaga naye nga ate nga tokyakivaamu. Ebigirawo buli ekirungi kijja n'ekibi, ng'ekibi bwe kijja n'ekirungi. Buli musobola omusisinkana ng'ekyamazima omwana wa bulenzi yingidde emyaka 40, ontegedde bulungi, mumubuuza alinayo yadde akalinganga akacupa ako takalinaayo, ontegedde bulungi. Naye ng'omanye emboozi zanyumye bw'osisinkananga kyajanyumya bannanga abakazi balya nnyo, abakazi bakuubula, ontegedde bulungi. Sooka onoonye gundi ogenda ogizuula obulungi ng'ekyamazima nga mulamu naye ng'alina fiya ng'omuzimu oguwalampa, ontegedde bulungi. Yali awalampye ne bamukuba emiggo ewaka, ontegedde bulungi, omwana neyekyawa, ontegedde bulungi, neyekyawa nga bamutiisiza waka naweza emyaka aga simbalina banne naye nga talina yadde. Ne bamukuba emiggo. Bamugobako, yamugamba eyo yaki. Naye nga ekyamazima bw'atasisinkana ono, ontegedde bulungi, anasanga kyaliwe mu bukulu bw'atasisinkana ono anamugiramuko n'agenda Amubangu- agira abeerawo ng'abanga abakazi baddemu abagira, ontegedde bulungi, naye ng'olugiramu ng'aweta kumbe guli eri gwakolaki kibooko jajjukira, kibooko jajjukira naye nga Ebintu by'okwonoona bijjudde. kibooko.